Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Halo. Hello. Gyebaleko ssebo. Kale ssebo, nawe gyebaleko. Nkale, nze bampita Mukunja, ndi wano ku Beat FM mu Ndobeso. Eh, Mukunja, webale kunkubirako. Eh, Aha. kakati Mukunja, nina obuzibu, mbadde njagala okunyamba. Nze bampita Yasiini. Naye nina girlfriend wange, oba kale mutwale nga mukyala wange, kuba mulabirira, mukolera buli kimu, nga bw'omanyi ebyo ebyomuntu ng'olina omuntu gw'oyagala. Naye omukyala yekyangacanga, omukubira essimu oluusi ekiro tagikwata, oluusi n'agiko ddala, naye simutegeera bulungi. Ate wano wenkolera waliwo omukwano gwange, nali mukyala wange ono yali ajjawo okwo nga mbeerako naye wano wenkolera, naye waliwo omukwano gwange bamuyita Bone, gwe tukola naye. Bamuyita ani? Bone. Enamba gye nakuweereza eya Bone. Kati ye ate Bone amukubirako, aba boogerezeganya. Nze namba ya Bone ngiina, naye nemusimu ya mukyala wange ogenda okulaba nga mweribwe oluusi ndi naye oba Bone amukubira, ate ye yeetagana gikwata. Ate bwagikwata era yeebuzabuza, era nga bwobimanyi ebigambo naye babitono, avaawo. Kati mbadde njagala kunnyamba, nga njagala kumanya ddala mazima kiki ekituufu ekigenda mu maaso wakati wa Bone ne mukyala wange ono Sise. Mbadde nsaba onyambe nzuule ekituufu ki ekigenda mu maaso. Omukyala ye Sise, oli mukwano nkola naye bamuyita Bone. Kale. Esebo, nyamba. Beerako ku simu, tovaako. Kale kale. Buli kyomuziki ekisinga ku Beat Fama tewetabuli ekintabuli ky'omwaka mu kisaawe Kasana e Luweero. David Lutalo yakulembedde boxing day, ab'eggangu Spice Diana ne Sheebah Kalungi. Oh. Halo. Gyebale. Kale, nawe gyebale. Obadde weebase? Nasi ndi wano mayala, ani ono? Nze Bone. Eh. Onzijukidde. Ate nze nkujukidde, gwe obadde onkubira. Maama wabula. Nga gyendi munange, obwavu bwe bututawaanya. Bwa bwavu muwa. Mbadde ndi awo neŋŋamba nti maama oba ono yabulirawa, neŋŋamba kamukubireko. Nga nange ndi eno ŋŋamba maama wankwabula. Wanje? Nanga nange ndi eno ŋŋamba maama wankwabula. Ate nkukwabula ntya? Kaali kamu tewadda. Wanje? Oba era gwe olowooza ki? Akaki? Kaali kamu kokka. Eh, Ne ŋŋamba maama teryakuumuuka. Just mbadde ndi eyo nga neraliikirira, nga ŋŋamba ate oba yafuna omusajja, nentyamu ne ŋŋamba waayi siddamu mukubira. Ate musajja? Naye Sise, Sise. Obijjawa? Wafuna omusajja, wafumbirwa, kati ate oyagala nkukubire nange bankubire. Ah! Musajja kiki? Era musajja sifumbirwangako. Ogenda ompaayiriza nga bwe nakkwabula, tompaayiriza. Gwe wammalayo. Hey. Gwe biba tebyali bikumuufu, era omuntu omugamba. Kati bwe biba tebyali bikumuufu n'okuumuula. Ebyakaakati kwongeramu bwongezi sukaali. Sukaali otabula mutabula ali mu kasawo. Nze owange byaffe bya kikyala, ani yankolako olugambo mbu nafumbirwa? Wafumbirwa. Mutuge. Ate mutuge Yasiini agamba ki? Ani? Yasiini bbaawo. Yasiini, Yasiini akolerako bukolezi naawe, ani yakola olugambo olwo olufu? Yasiini akolerako. Ankolerako obukolezi naye akatakata nga nnimirako, ankolera just mirimu. Bw'amala n'ajja ewaka n'anjolezaako, okunongoosezaako, ebyo bwe bityo. Nga nga omusasula sente, akola wuwo waka nga house boy? Hey, mukozi wange. Ah, si bba wange, abamulaba be batambuza olufu, naye si bba wange, ankolerako bukolezi. Najja ewuwo n'akwolezaako? Nze sirina buzibu kuba mune abavubuka banoonya ssente. N'akwoleza n'obupale bw'omunda? Aleka naawe, alongoosa longoosaako, n'ayoza engoye, kale bwange bwekwatiramu. Munange, n'okusula? Aleka naawe, kati tukole tutya? Tudde ku byaffe, tuveeko. Nga n'okusula asula? Eko, tudde ku byaffe. Anti mbuuza, n'okusula n'asula? Tusula, oyo akulimba, kyova nkugambye ddayo omutuge. Kakati tukoze tutya? Kale tubiveeko ebyo. Awo nkuwulira. Kati tukwataganyeeko ddi? Nze wonna oŋŋambira. Nzijeewe wuwo? Ekiiba kizibu. Baŋŋambe nti nasombye. Tekijja kukola, tugende mu nko zaffe eza bulijjo. Ah, sise oli ku Beat FM, oyogera ne Mukunja mu ndobeso. Ye Yasini akuwulira, ali ku mpewo. Yasini. Omukazi muwulidde, naye munaye bimalako n'enviiri ku mutwe. Bulijjo ndi mukozi wa waka, tufudde bannange. Ii, bannange. Nga tonayingira, nga tonakola bikolwa bya bufumbo, manya woogwa, oli shamba boy, house boy oba oli mwami. Abakazi bwe muba we mutuuse awo, lwaki mukola ebintu ebyo? Ate tugenda natandika obbawa ebbaluwa nga tukuwa contract nti gw'oli bukuku, gw'oli mufumbi, gw'oli mukuba kyuma, gw'oli mwami. Kikyuma, kyuma, kyuma kyekyo kyuma. Oli mukuba kengere. Yo ya ddala nnyo. Omuziki gaguncamula. Abakazi. Kati mbu kiki mbu eh? Hmm? Ffe lwakuba nti Sise mbu kiki ennyo? Osirika busirisi. Ah, ah, mukunja, ennaku zino abasajja mwe mufumbirwa, bw'oba oyingira edda buuza maama ngwawa. Bakugamba nti gwogenda okuggala oluggi, gwogenda ofumba emmere, gwogenda okwoza engoye, ta ekitiibwa kyo kyozeemu kya mwami wa wano, omanye woogwa. Naye abakazi Kiki? Katubasabire Mukama. Ffe nga tetubasabidde. Omuntu akutuuza mukamooli aba afuuse mwami wo. Nasaazimonika naawe tutuuse oba maama. Ah, ebya shamba boy byamubuusiza, naye era house boy ne shamba boy enjawulo zero, naye e e e omukyala mukalu bwe kalukalu, musajja gwe tolina mukyala waka, kayimba bamututte dda oba oyimba. Omuyimbi wange Noera kwali ne Queen Smile ne brother Alex Community Adweru gobanze Nasaazimonika. Nze Lubega Frank ebisanja budde, asinga bampita Luguddo wa Vibe. Naye bannange, abakyala bwe baba batuuse kati oyo mubalire malaaya, mwenzi, nkole ntya? Bannange. Obadde ogamba otya? Nze mbadde balabika malaaya. Ono butereevu oyogera ne Thomas nga ndi wano Kasana Luweero. Wabula yo siimi musaasidde. Wabula musabye omukazi oyo amwesonyiwe, oyo si mukazi. Si mukazi. Oyo malaaya bulaaya. Mwegendereze nga muyingira mu bufumbo, manye ebitiibwa byammwe biyimiridde bitya. Abasisimuka mwebale tuweereza, naye banaye sise akimmazeeko. Ee, bone kati ye muntu pulidde agamba mbu alinamu we yamuyisaamu eggaali omulundi ogusooka, kati era abadde willing ndowooza okuba nti ate atwalibwa omulundi ogwokubiri. Nze sise munnaye siira bingi byakugamba, naye gwamanyi kye bali kusasula. Mwebale tuweereza busisusi. Bannange, omusajja oyo omukyala amwesonyi, olaba bbaawe mwennyini amufudde house girl wawaka. Aa, musajja amwesonyi, ojja funa abakazi, ojja funa omukazi omulala. Abakazi tulinga mmwanya, ojja funa omulala. Sigadde nze kulisa eno ebbombo, omukazi malaaya nnyo, amute amute. Naye ebikazi amanya nze Jackson kezayo makuba, naye ebikazi bino ku nsi kuno era byasuluwala. Mpola mwe bibye mutukoze bitono kiki ennyo. Naye gwe nawe nakajasula omukazi otutunana sikulewererejja buli kimu nemalayo. Ffe singa twogera bye mutukoze munaalyawa mutugjeeko naawe. Naye bannange abakyala tuli bayaye, naye ate ono asusse. Ono ayise ne waasula omwami mukozi wewaka. Oh my God, waba omusajja adduka ekibawo takyali mukyala.